obovudde mbulamu bwensi bagenda kuona oba kukola ki kirowooza yako nnyo kuba olina okuva mu nsi nange enda kuvaamu simanyi lwenvaamu oba lwaleero oba nkya oba ddi naye bagenda kugamba tukuwonye oba towangala ng'oli musiraamu nga bw'ova mu nsi muno bakuwonye ojja kuba ensi ekusaze bagenda kubuuza ekibuuzo bakuwonye oba tosaliddwa kikyomanyi kye bakwogerako kwezente zebakatema kamagulu eza neighbawo kubana babandi bebakakwata bagenda kwogera ki kufulu zebakamenya ku nyumba yani zabanno ettaka lyewakabba ku kyalo bagenda gaba batya lowooza ku bulamu bwo kyebagenda okwogera ng'okoze ki ng'ovuddewo bakuwonye oba bakusaaliddwa ate bw'olikiwulira nti baasanyuka ng'ovuddewo ojja kwagala okudda nga tokyasobola mukimanyi ekyo oyagala oddeyo otereeze nga tokyakola ki kyova olaba nti omubaka nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayogera ekigambo kino tukyogera buli lunaku tukiraba ng'ekyabulijjo yagamba nti mustarihun au mustarahu minhu awummudde oba bamuwummudde temukimanyi muhadisi awummudde oba ki musiraamu bagenda kuwumula oba ogenda kuwummula nesaagala nkone kumanyi nyage simanyi naye buli omu ayina ansa ye kumuki ku mutima gwe ne bw'ona erimba emirundi kikumi okimanyi nti bw'oyingira essanda oba keesi eitha bagenda kuwummula oba ogenda kukola ki kuwummula oki kyoyagala mustarihun au mustarahu minhu omubaka yakibuuza basahaba bakitegeera nnyo bw'abanga abadde akola mirungi ku nsi kuno agenda kuba awummudde kubanga lwagenze kuyingira kufuna byabadde akola ki bw'abanga abadde atulugunya bantu abadde mubbi abadde tasaala abadde tawazaka bamukoze ki bamuwummudde bagenda kukola ki saba allah tuwummule buwummuzi baleme tuwummula n'owulira nti gundi yavudde muzikiti gwe namuŋoona nti ha banaye twamuwonye ekigambo twakoze ki n'owulira amataali ku kyalo kubanga wakoze ki lema kwewaana nti oli wakabi ojja kuba ogenze mu kufaafaagana singa banaakukola ki kale buuza nga ekibuuzo muneeyisaayo bino byenkola abantu bino byempisa baganda bange byempisa basiraamu bannange bwe nvaawo bagenda kumpummula oba ngenda kuwummula bagenda kusanyuka oba kunkola ki kunsaalirwa saba allah sasiri ya rabbu wayajaluuna lillahi ma yakrahuun وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون.